Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soko baza Allah subhanahu wa ta'ala nti alhamdulillah rabbil alamin okubanga tuyisa mu mbeera je tuyitamu etali nyangu naye nga tetulina ojjugumira kuba ye waali era buli kimu yakigera Allah subhanahu wa ta'ala. Njagala obubaka buno bwetuke ku Sheikh Hashim Ramadhan kansooka okumutulira ku salaamu ti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nsaba Allah akuwa obulungi mu mbeera yonna. Sheikh Hashim njagadde nkugambeko si mbubi wabula mu bulungi embeera gy'otwalamu abantu si yali badde ntuufu. Sheikh Hashim tumanyikiddwa nti ffenna mu bulamu bw'ensi tutambulira mu nsobi era tuwabulwa ensobi. Sheikh Hashim oyina embeera gy'ozowalampamu abantu mu mbeera etali ntuufu. Tuzze tubiwulira tubibikkabikka ng'era omusiraamu obikirira ku munno ne kisusse watuuse ku lukwago meeya ate oyiseewo. Lwaki ngamba nti oyiseewo? Kuba bw'owalampa ku muntu omumanyi tugamba kale naye okimanyi bulungi era obwongo bwo bukimanyi bulungi era bukitegeera nti lukwago ono si musajja mumanyi. Obusiraamu abwagala era abwagala nnyo. Ekyo ffenna tukimanyi naawe okimanyi. Lukwago aba yagenda mu kyaki n'asinkana abo abagundi simanyi bafaaza ne bamusabira n'akulaga ng'agize bw'ati akutama simanyi bamuwa omukisa biki. Lukwago yabikola naye sometimes omuntu akola ekintu mu butamanya. Wali badde oyita Lukwago n'otamuteeka mu mpewo z'abalabi mu mpewo z'abawuliriza. Wali badde oyita Lukwago ng'omuntu n'omugamba embusiraamu yingira ogweremu tewalikoze bwoti ne bwoti. Ekyo kibi. Ne Lukwago wamutadde ku mpewo wamutadde ku mikutu omuvumye omulangidde eddiini si ya nnyoko si byaki. Obusiraamu si bwe bugenda muganda wange. Obusiraamu tubutwale bulungi tubwagazisa abalala. Ebyo biwavumye Lukwago wallahi sisuubira nti ate Lukwago bimwongeza mwagaza ddiini mu butamanya bwa ddiini ye. Tebimwongeza gimwagaza wabula oyongera gimutamya. So wali badde oyita Lukwago n'omugamba kino kiwakoze kuba kimanyi tamanyi kiwakoze kibi. Toddanga mukola bwoti toddanga mukikola bwoti. Allah takkirizangako kwanika buziina bwa munno wabula muyita omubuulire kuba ne Allah abikkirira bulungi obuziina bwaffe abikkirira ebyama byaffe. Ne Allah naawe kennyini alina ebyama bwe byabisse naawe